yakizemu bulungi kumungeriye bwe yagambye ya kabaka alabika kumatikirage kabaka gulawo olukiiko nagule mipiira akiiko egamba naye ng'ate egimu ku mikolo kabaka gyateekeddwa okukola bubadde bubonero eri abantu obutamulaba nebagamba kubanga gwe bugamba nti abasawo batuwadde amagezi kabaka obutabeera kumbi nabantu be kabaka nagenda ekasenyu ku mwalo n'asisinkana abantu nga n'ebiseera ebisinga obungi abasawo b'ebyobulamu batugamba nti endwadde ezisinga obungi zifumbekedde nnyo mu bantu abasangibwa ku ki kakati kabaka n'agenda n'agendamu n'agenda mu nga bwe twamulaba kabaka n'agenda yasangao kati honorable minister balamu na biki byonna kwegamba awo abantu batandika okugamba pulotoko ya kabaka nga tetugiraba kwegamba obweraliikirivu bwa kabaka waabantu eri kabaka waabwe tebutandise kati wadde nga alwadde waliwo obubonero abantu bwe batandise okutunuulira obulaga nti buno si bwe bubonero obuyinza okulaga nti kabaka waffe ali mu ddembe kakati ekirala buganda guno si gwe mulungi ogusose okulwaza bakabaka bakabaka b'e buganda bazze balwala era bakabaka b'e buganda ne bakisa n'emiki n'omukono wano kabaka Ssuuna yalwala kukomayo bukomi buula sebo awo woolaba eddwaliro ly'emulago kati lwali lubiri lwa Ssuuna era awo woolaba ekkanisa ya kakande we waali oluzi mwe bajjanga ebbumba eryabumbanga emmumbu ogenda okutumula kabaka Ssuuna era oluzi olwo oluli awo kakande mwajja amazzi n'agatunda n'agatunda n'agagabira abantu ne bawona olwo oluzi gwe bayita olw'omusamba mulago owulidde beluzi olw'omusamba gwe bayita musamba gwaffe baguyita mulago tolowooza nti awo okutuulira eddwaliro ly'emulago nti kigambo kya luzungu awo abantu baagendangawo okuwonyezebwawo endwadde ez'enjawulo era kwe kutwala ettaka eryo eryo eddwaliro ne baliyita ery'emulago kakati bakabaka baffe kyembadde nzi kyokulala titubadde balwala era ne twana obudde obukubakaki okubajjanjaba era kyekiri kyewawulidde profesa ngaga kyoba oli awo tuyinza n'omutwalirayo kadagala akaki akagaawulidde ng'alina gyakisimbula kubanga ffe bakabaka baffe tukkiriza nti basobola okulwala naye tetukoze kimala kubanga kati golaba kabaka oyo abantu bo bamuyita kabaka afuga naye kabaka alimu akatundu akalaba kabaka ze spiritual leader waffe era kino kyetumwagala kisukka okuba kabaka omukulembeze kabaka ono ali spiritual is our spiritual leader era kino kyonna kyogamba nti buganda omwoyo ogutafa tosobola kulwanyisa kuba tosobola kulwanyisa ekyo kabaka asukkawo buli kyonna kyetukola spiritual olyaki kabaka yakola yakivunanyizibwako oyinza kukitunulira nga bwolaba ayatola supreme leader wa Iran si mufuzi abafuzi bonna yabalekerwa naye oli yayogera ekikolanebwagamba nti ensezikiri banairani bakiri kakati ffe ku kabaka kkiriza bakubuuza ekibuuzo ate bwolabanga kinafu oyakikubuuziza kugamba ejja kuddamu pulezidenti bamubuuziza ebibuuzo eggulu nga talina ansa yaga obaki yakoze yagenda anja basisinkana ngaenaku z'obwezi abiri ogujuuni ayongezayo asobole okwanukula naye buli si buli kibuuzo nti bwe kijja kyanukule sakubuuzaakaawo omaye bagamba okuyiga tekuggwayo tuyiga buli lunaku owekitiibwa Charles Peter Mayiga ntuzi banalaba puroguramu eno ajja kufuna byana bayizemu nga kinoomu lwansonga onapo gyoyogeddeko enkulu nti
sibuli kibuzo kibateka ku meza oina answer yacho yoyo omuntu omugezi sijja gama to ekitiba simugezi ne engeje abiddamu ebintu naye ge magezi ge nga kino mbuzi singa olukiiko oluddamu okutuula lwonna nga talese answer oluza muna Uganda kukabaka we asobola kukola ati no kyenda bakunkatikiro wafe ng'omuntu onyiika ng'omuntu okola ki atumbira ng'omuntu onyiika ate ng'oluusi oyinza n'okulowooza nti abakunyiiza balina information gye batakola ki gye batakutuusa gye batalina naye njagala katikiro wafe amanye ng'ekyafaayo kiri kyenaleese okusooka nti omuntu watuukira okwokya olubiri Kabaka Mwasu omuntu watuukira okwokya embuga y'essaza okiggungulu nga Muganda mu bwakabaka naye Kabaka mwali ng'ate Kabaka si mulwadde kiba kitegeeza nti ensonga ebwo eba ekwata ku Muganda tewabeera wagirinako kiteeso wabula okuteeka obuteesi mu nkola ekyo omuganda tayagala kikoleki kikolebwe kubanga ne Kabaka Muteesa ne gavana baayina emmundu baayina amakokulimbuga kulimbuga ya saza kwaliko ekkomera kulimbuga ya saza kwaliko omulamuzi era abantu abaali tebasobola nti baabajja Tanzania abaakolere baali bamanyiddwa naye nga bagamba nti obakulwa ensi yaffe mutukwate nga twagala tulwanyina kusuntula mwanyi zaffe kati oyinza otya okugamba omuntu ayagala okumanya ebikwata Kabaka we ekyo kirinako ansi okuleka okumugamba nti wunu ali wano kyetaaga okumunyoola ebigambo ebingi omuntu ajja kugamba nti munyuma mukyala wange alimu simple mweti naye genda osooka oleteera ebbaluwa ya DCC genda ekyeyamanedaali genda kule ojja kugambye omukyala n'abaana bange nimuwapemwebali mwebali muno onde akati ekyo kitegeeza nti ansa weeri naye waliwo obutali butuufu waliwo obutali bulambulufu mu kutegeeza abantu ate buli wotaddamu oyongera abantu okutumbira ku kintu ekitalina boolyawo makulu awo tutuuse otegedde kakati nenfune nendowooza nti tetujja kuleka mbeera eno etandiki kubanga okuteekawo embeera nti abantu basobola okulumba katikiro wa Buganda nga bwe baagala obucupa nakyo si kirungi kubanga enkya era waali enkya wajja kubeerawo katikiro muki omulala tetusaanye kuzimba kifaananyi kino nnyo nti katikiro w'e Buganda basobola okumuyisa bwe batyo nga bwe babakoze eki nga baagala naye nga ate oluusi bagamba tobeera mu nyumba yandabibwamu nga ate naawe gyosinzira okuba amaki kakati ebinaakuddira endabibwamu zijja kukola zijja kuyiika zijja kuyiika nze ndowooza nti abantu kyebyagala okumanya tekirina muwendo gwonna bwe kikosa oyogo bakiuza tekirina kubanga mugambe wadde nekyafayo abantu basobola n'okwesitukira ku ssente zaabwe nebalinnyennyonyi nga n'abamu tebali mu ngatto obusungu lwa Kabaka nebatuuka nebalaba ku Kabaka tuzze bungeda twagala kulaba Kabaka gavana bweyaze kakati gwe ogwo omwoyo gwa wano gusikirwa buki gusikirwa ezo ennyumba z'abasajja abaagenda e Bungereza obwalero be bantu aboogera enjiko z'abasajja abaateesa bano ze kankubuulire Muteesa bagenze okumwaŋŋamusa yali yakamala n'okugaziya olukiiko balugenzemu ababaka baabwe ng'ate jjukira n'abantu okufuna ababaka baabwe baakirwanira kuwanira yuza olukiiko lwa Buganda olwalingamu abantu abatali balundi terefu nga baami b'amasaza n'abakungu bakale bakula mu lukiiko lwa Buganda ate ne bakola abo ne bagala kyo kijja kusuula ate kati kodire bana abakwasisa amateeka balina n'amakomera ku masaza ate banatuusa batya ebirowoozo byaffe nakizibu nnyo Kabaka nayagani wekiwe kiri ne bakkiriza abantu abasatu basatu aba okulondebwa okuva mu buli ssatu kwe kufuna ababaka nkaaga abajja mu lukiiko lwa Buganda abalondeddwa obuteebwa okweyongera kukwamya abamasaza abaagafuna ekya Kabaka
bali tebana bana kubugu myamboge deba wane governor nakwata nakwata kwa nakwama naye ababaka abo beraya mbojiku bebaya mbobugano okusobola okuteeka embeera yokuja kwa kamaka nafa ate nakuma wonga kumwanguzi okimanyi tiyakuti yali yafata okimanyi nti awo governor ye yali alowooza nti bamuteeka nebwatyo balondeka bakugula kati kisoboka kati kisoboka abaganda babaana kati mubeera efaanana bwetyo sebo buganda tebukyalo buddemu kyayaa era nze mpa amagezi kisingako obulungi kabaka waffe ye akoze omulimu kabaka kino kyabadde alabika mu ngeri gyabadde alabikamu kabonero akalaka ti bannange mu lubiri gyendi tebundaba naye we munsuubira sijja kujja awo tosobola kuŋŋamba yakinyonyodde ngakino kitegera naye nga kabaka agenda engera naatalabika otosobola kuŋŋamba nti ekyo kifuulwa mu ngeri nene nyo abantu abamu bakkiriza balabyeko bantu baagala kulaba kabaka tomasi yagaana ebyokufa kwa yesu bamukomere yagaana edda omutwale emyaka jaka ala kulabako bamukomeredewa bamuzizewa naalumba naalumba nesijja kukize abantu abamu bali mu kika kya tomasi tojja kubajjawo era ne yesu yali tasobola kuleka tomasi genda nandowooza ye nti takomereddwa bamala kulabako bayamalaka ti tomasi obakanya ebiwundu tobiraba ke tomasi wakkiriza nga naye nakanya akoze ki ngaamulabikidde ngaamulabikidde kati abantu abamu bali mu kika kya tomasi balina okulaba era bano bakola ebintu bibiri balina omukisa abakkiriza nga tebakoze ki ngatebalabyebya bayibuli era naabo ne tomasi naye teyakomerera teyavumirirwa ne tomasi eyalabako naye teyakola ki naye teyavumirirwa kubanga ne tomasi yajjayo bwino ye yajjayo bwino yesu baali bamukoberedde mu kizikiza yesu baali bamutidde ngensi tekola ki nga totegedde tomasi yajjayo embeera yoyo omuntu wa buganda nagamba tomasi towakana bankomeredde nzuno kakati afya abantu kyebanoonya abantu bali mu kika kya tomasi newankubadde waliwo abayinza okukkiriza nga tebalabyeko nga bayibuli bweyogera nga bamwera abakkiriza naye nakanya abasawo baganye okulaba abasawo ali mukujja eri abakkirizanga waliyo abakkiriza naye banaabe ekika kya tomasi nabo babawe omukisa balabeko omulwaddegalikundi balabeko nabo bajje bategeeze omuganda nti balabye naye omutanda talina kuyalabe ati twandakugambye abaganda baze ebbanga nga protoka ya kabaka tebagikolaga tebagiraba ne katikiro yakugambye teyalabyeko naye akuliza natamanyi sitamanyitamanyi yagambye akuliza katikiro alabiddwako agenze mu amerika agenze kugenza asinabato lwaki agamba nti nakomyewo nebifaananyi biibiro nga bamulabako beko mukaseredi aneda katikiro yakikudde officiale okugenda okulaba kabaka isimu nene katikiro naye bwagamba nti naka nimuwuliza tomulaba naye muwuliza twagala tomasi eyo ensonga tujagala mu tomasi ayina okukkiriza nga alabyeko yoyo omuntu wa wansi omuganda bwati era nga baga amaaso g'omuganda gali mungalo baleke abantu bagende balabe ku mutanda oba aliridde batubula ennyonyi kitundumwalibagende ennyonyi wano wonna zijula bannayuganda abagenze etaka abagenze egermany abagenze mu amerika kati ebyo byonna byonna tuyogera lwa mutima mulungi ate tubyogera lwa bumanyi ate tetulina bukyayi tebatusiga olunaa
naye ensibu ekyo bweyina obuvunaanyizibwa buli alina omukisa okubuuzibwa ekibuuzo kyonna kabaka aliwa yalukula nabwegendereza bajja kuchallenginga abantu wano tebaalina gwe baasiibula abantu abamu twabalaba bakomyewo obukomi ngaotagukote luwede naye ngaekyabatwala bakomawo na kabaka akajalo abantu bwebaba bakubuuza baddemu nabwegendereza naye kanjogere mpola kuba naye tolaba ffe tubeera nyo mucommunity tubeera nyo mufiwe abatuuze abamundooza nga kino mumboozi era ffe wano pulezidenti bino byonna obukakamu bwaffe tebwali mu kigambo twebaka kutulo owe twebaka kutulo nedda kigambo eki kabaka museveni yatukwatira ku kabaka gwokimanyi nti abamu tutya n'obuweereza obwa waggulu bwe tulaba nga bunaakitama ku kabaka yesebo era wano omuntu tatunuulibwa bulungi nnyo kugandi agenze yate protoko y'eggwanga eraga ebifo ebyabantu abasingamu okubaaba kukunavu ibyebino nga kabaka wasumuba kukunavu taliimu ziba jogeri kinajogo tekitegerekeka ejogo oba okitegere tumusajja naye kino tekikola ki kubanga eno ensi tenabuza myaka bufukulu bino ebitungu okukola uganda tebakagamba nti buganda ye uganda abantu tebakitegera balowooza nti nako kwekuluza endagaano eyatondawo uganda ebitundu ebirala byonna byajjanga byegatta kuki ate tebyajja bumu ebitundu ebyasembayo byebino ebyekisolo ne west nile okukola uganda era gegiranga mu myaka gyaki gyanjawulo nga bazigira kakali ku buganda akati tulowooza nti kino kyakwekuluta tugenda okukola constitution etuleetamu independence waliwo obukulizo bungi nnyo era naye mmwe abangereza twakula namu endagaano ya myaka nkaaga kati endagaano zino mututwala mutya mu uganda ng'endagaano zino tetunnazikomya nammwe era ekifo kya kabaka waffe kigenda kufaanana kitya yeyakula namu endagaano ezikikoze bino byonna byonna era ffe tekwali kwetiitiibya baye twagala okubaaba enkizo ku bitundu ebiki ebirala naye kyali kibuuzo ekyalema gavana okukola ki okuddamu nanga naye tekitusobola okukola mwetusobola kubanga si kirungi kubanga mwokweyawula kubali ate bemwezimbiddwako ensero gye tuzimbiddwako mutuwadde ekisaawe ky'ennyonyize tekituwadde kuzitu wa uganda mutuwadde palamenti weeri eteesereyeeyo ku lwa uganda tetuleekyaka mwe mukirina kwetuzimbe pegundi central police ne poliisi endala zonna zonna ezidduka ebyamateeka byonna byonna byaka mwemutwazisa ekkakiri ekibuga kampala mukitwazise ntebe mukitwazise kubanga endagaano za ntebe zaali bbiri eyekisaawe yanjawulo n'ekibuga ntebe okukoleramu ebyobufuzi nayo yaki zonna ndagala myaka abiri mwetaano mutwazisa ekibuga Masaka Mubende n'ebirala byonna byonna okukoleramu ebyobusuubuzi kati bwe mugamba nti temwagala uganda ensonga zireme tulemesa kubeera mu uganda soluye kyekugamba ebyo byonna byonanga byandagaana kati mukifaananyi ekyo bagamba nti okay tukoze constitution eno eya 1962 abafuzi pulezidenti wa uganda anaavanga mubafuzi abaki abalala abensikirano naye nga yali endagaano yali endagaano ngate bano si be bakyagala mukyagala naye omuzungu yalemererwa
okudira mu bastepo gazi bano abazimbidwa kensile yakukira mu bakabali za mabuge institution zino zigenda kushigala wa mu state wati mu state wa Uganda era kyovola bantu akaluka gendo kukubwa balonda kumutesa ni kyabazinga wati bebayimirira wo mutesa bamukuba ka kalumpame nasinga kyabazingo buki era kyoyi wimba fosi na dopenabe abaisi president si lwakuba nti abala mu paramenti abaaliwo tebakola kwe kulonda obuto okubeera prime minister nendayonga jakuja kati abantu balina obulumi n'obukubakabaka baabwe tosobola kumala gavei n'ogamba nti bwe bakubuuza nti kabaka ow'engeri eyo bw'oba ojja kabaka ng'abazungu batuuka wano banga ono musika wa nsonga ziri kabaka mwanga wansubunaka Dawudi Chwa Mutesa katulina kabaka Museveni obugagga obuli mu layini eyo engeri gye tubusongako n'okukkiriza nti bateekwa okubeerawo kintu kinene nnyo n'okulwana kaffe okwayo endowoozo mu constitution nakwo gwali lutalo n'ensonga we zikyayi tumanyi we ziri era tulinda ddi bwe zinazuukukawo zitambule okutuufa okutufuukako ku kye tukola luno lutalo lwaffe tetuluwummuza tetuwumuzanga lukalo lwa fede omuganda agamba nti okuwumula si kutuuka tuwumudde mbuwumuzi tuwumudde mbuwumuzi naye mbadde ngezaako okulala nze ndeeseemu bukulu bwa kabaka abuuzibwa nti ali ludda wa kyekyokka mbadde nkulaga kabaka abatambula emyenyi nebatumayo nga okunoonyeza uganda constitution enekolaki obotegi yajja naffe obukubi ng'abulokoka oba yaloota bulosi simanyi nyo n'abantu abamuwagira kakati olwaliro uganda titereranga naye abantu baddanga bina kubuuza kiki ekiganya uganda okulaki tosobola kuzimba ggwanga oligambe nti terebu naye ng'olizimbira ku bikyamu tekiri okay awo owekitiibwa ennyonyola gyonyonyeddemu points zino samwe naba baliko mu ndoza bafunefuna ebitabo na peyi bawandiike ine ntonyonyotye nyo nensuulirangako mu mwaka ogwatandibwa mukusiba Mutesa Edward n'atadda ne Mutesa the first naye n'atakuma Mutesa the second tubyetaaga kuba nti nabo batadde amaloboozi gaabwe ag'enjawulo ku social media bagamba nti wakitebe kyakitamaige addemu ansa addemu abakozi otherwise nze kyendowooza nekyendabako ennaku zino obucupa bunaatera okutandika amagezi gempa mukama waye katikkiro abantu ba Buganda abantu ba Buganda bwe bamwawukanako bwe bamuzaako agatalinawe bayinza omutwala entyadi si kumutwala ntyadi njagala nkugambe nti kiringanga kugamba nti bakuje kuwa gavana wa gyobadde olya gyobadde olina obuvunani bwebalangira nti tokyali gavana wa banka mu Uganda tewabadde gy'oli bakubuuze ku bya ssente oba weddemu kubanga eri banka Uganda ekuuma ssente z'abannayuganda bagifunidde omuntu omuti omulala n'olwekyo bannanyini ssente bwe baba balina kye boogera ku ssente nabagamba ssente yaffe ng'enaabuka lwaki teringa ye Kenya ssente yaffe lwaki egwama ate nga bwe yalina amaanyi bwekati tobogoka gamba bugambe nti nno kinayongera amaanyi gaffe tubeere nga tukola byonna bino byoa twongera amaanyi mu ssente yaffe efuna amaki amaanyi eye emisomo gibeerawo okunyonyola abantu kolaki pulezidenti yamaze olunaku lulamba ng'ali kololo era nze nabadde ntunuulira wano nga ndaba naye nga pulezidenti ono tazanyisa abantu abo zenkiiko zabeeramu bano be bantu be yalayira kubanga okwata obuyinza eyo nyingo nkulu nnyo okugabanya keki yeggwanga keki yeggwanga eva mu abo zino enkiiko endala zonna zonna yandibaddaanira n'atula n'abantu balize n'abawa obudde ne bakola ki ne bakkaanya kakati ne katikkiro nze muwa amagezi tateekwa kuteekawo olukuuko nti waliwo n'akabe n'akalaga nti wafunyiseewo abantu bagaa nti ali kakkaanya naki nabo kakkaanya nabo ekyo kyabulabe gyali ng'omuki ng'omuntu
kubanga encya waali ekyakakolaki ayinza obutabaawo ekyakaliiwo ekyo ekifo si kyankomeredde ate si yasoose kubanga nekumuwemu ne ku mulembe guno ogwakabaka mutinaye akimanyi kikatikkiru wabo twasooka nawekiibwa akandi tudda kwekiibwa mwanya mu nsomoge tudda kwekiibwa muliika tudda kwekiibwa jeddu walusingi kati yaaliwo katikkiru waako kaala omu yekka ye yakafa nkandi abana bwe bali kakati ne byonna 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 olina obbitunda bwegamba ono obulamu ssaabasajja kabaka nyambye mubaddemu ate buyinza n'okukya ku makya nga siri muki sirina buvunaanyizibwa buno naye tekitegeeza nti olina ensi erindaba etya ensi eriraba etya emirimu gyange erigyogerako ki kubanga olwaleero boogera ku bantu newakubadde bamaze emyaka 12 nga batugenzeeko naye nogamba yii ne yuda n'akola ekyo yakola kyaki olwaleero twogera ku bakatikkiro nga basaapulukaggwa twogera ku bakatikkiro nga basibirwa wewaawo abamu baagala okulaga nti baakola bino naye bwe bakugjayo fayiro zano ogamba yii nono baakola bino baakola byaki kabaka yali abakoze eki kakati tulina okubutakola nsobi z'abalala ze baakola tulina okukola ensobi naye ekisinga obukulu mu kino nti abantu bazze beeta bamukutta bakabaka baabwe bakatikkiro ono balinga abagezaako okumugamba tokwata obufu bwa saapulukaggwa kyeyakola n'abaami ab'okuntikka baali baliraanye saapulukaggwa nga bahaamu bakisingiri n'abalala abayisibwamu abazungu okutta kabaka Mwanga ne bateekawo embeera kabaka Dawudi Chwa yafiira akati abaganda balaga katikkiro mu kubuuza kabaka ekifaananyi ekyo omukono gwo tegulabikira mu nsonga eno kubanga biri bwino yonna weesobola okugenda omusanga gyali ng'abantu abo beetabye mukutta kabaka kati eyo ensonga nnene si nsonga yakujooga katikkiro si nsonga yakulumba katikkiro katikkiro omusajja abaddewo ebbanga ddene ng'akola mirimu gye nga tannajja mu kifo kino bamuteekako kugwa gye baliteekanga ku katikkiro semwogere twagala fede babibuuzangako naye nga yali minisa wa kabineeti naye buli lwojja mu kifo kino ne bwobanga ne fayiro z'osangamu batandika obikuuza ne byotakolanga yes kakati obukulembeze tubutegere tuwe butibukola ki bwe buba naye bw'otwala oluwalo lwo mu ngeri entuufu n'onyonnyola abantu naga nti owa musajja ayinza okuba nga si yanaamaliriza ensonga eno naye aginyonnyodde buki aginyonnyodde mwana ate kakati ekirala musajja munnamateeka mutendeke obutendeke bwa munnamateeka ne bwoba ozizza musango otula wali mu kooti n'okulangajja n'okolaki n'olangajja nafunye looya ode naye katirayo kasitolabanga nze ndabeko misanga gyakatiwa looya namukyusiza ng'anabanga omusango gwange ati bakoti era balooya abamu babagobera mu kooti nagamba sebwe mulamuzi ono looya mukoze ki mugobi nsaba mpeerwa obudde nfunera oyo muki ojajja kusobola musango gwange akati kyetwagala embeera eyo efaanane bwetyo naye mu bukakkamu obuganda tewaba walowooza nti waliwo abukozesa mu kubuuza kabaka ye kabaka wakubuuzibwa leero naddi ninja era newanotugamba twetaga saabasajja kabakaiko eri abantu oisa tuyinza tuyanzege yeze ensonga ez'omutanda explanation ejatuwadde kindly mujagale mutambule nayo era nga bwetugamba sifo abasoosi sifo abasembi sifo abasinga okumanya so naawe kikyogattako kwekyo akatalekeka of recent uganda twalabyeko abantu balinga basatu babawadde embago babataddeko envunvu
and the government of things of that kind. In accounts are not a thing. When you get a Koyo, OHT, you are naturally not written up with numbers. Sinner, honorable, and it's among a woman in Nandu to Nikitu. I'm not going to answer. Chiruzo, Oluza, Baba, and what you can call my friend. But it is. I'm not going to be able to do it. Nazika, Zibazibaku, watch out. Then you win. Then you lose. I'm going to go to the house. Kubanga pe kasokanga bajja kutulumba eno nga befuula abavumbuzi abatuvumbudde libadde jogojerere bino okugamba nti amawanga agafugwako Bungereza wamanye ekigambo ekyo kivululo amawanga nga balinanga abanoonya abantu abalwala ku kawaali abantu mwena tuyita abantu abalwala ku kawaali tuyita abantu abalwala ku kozi tuyita abantu abalwala mu Kenya walaba nti bagenda baleka maaka ezo okimanyi bonna abalwadde ba mu Kenya balina association abalwadde bakansa balina association abalwadde bakyo balina association kwegamba abasajja bano babi nnyo emitima gyabwe okusinga nga bwe tubakola gi era bwe tulifuna abakulembeze abatekkiriranya nabo bwe tugenda okufuna obwetwaze nze ninabyo sikkiriziganya nakyo nabyo ninabyo sikkiriziganya nabyo nze tosobola kuŋŋamba nti saagala bisiya ojja kuŋŋaana ogenda e Bungereza nkimeyo kagamba ŋŋambe nti mbyagala olwosobola ogenda e Bungereza nkimeyo akati abantu baffe nenga emirimu gye babawa professional jobs tebazibawo kubanababaki akati omugenda keki lwaki owaayo ensiyo osobola ogamba mbu vize bajja kukuma viza tojja genda eri ye lwaki bosedi bazitwale eri ekyo nakyo kikyabo abantu oba bazimba amasomero n'amawooteeri sente zibeerawo babiirawo bebalimanya kubanga essaawa y'okubanoonyamu omunyago we liba etuuse era kigenda kulabi nebwozitwala eyo ngaesaawa y'okunoonyamu omunyago etuuse omunyago gubagenda gubanoonyamu baginigidde nayo ugambye ebyo byonna gubanje baita miliyoni ya dola zabiliyoni satitulu dukakyola ebitunda mu dola teriri nalirabanga kabala oli abanyaga video bishop badiplomati bagulanenga bagulamu nayo atola okay awokyogedde bulungi ate ku kino ekyabasuubuzi babadde basuubira nti omusajja agenda kubagamba omusolo gwende sisitimu eyo ntigyeko naye tebazemu nga bagamba abasuubuzi nti omusolo ifirizi tagirabyeko nange kyensobola okubagamba baleme okugula computer is expensive mukozesa esimu takitegeeza amagezi gonna ge yabadde abawa kuwa musolo obagangaekikuwaki musolo era yabadde abasomesa nti amawanga gonna gonna obaga abazungu baki gayimiriddeo okusoloza muki musolo wabula kyesaate kye nabadde
ningaya gara okutegera yabadde bibi bibi abasubuzi tebagana kuwa muki musoro naye omusoro okubabirikwa government ngeita president waffe ngegamba nti ebintu ebijiwa munonga bitwaliwe weriwe gwanga tebivaako muki musoro musoro wabula ebyo ebiyingizibwa byemujja Japan ludda wa bwemutte bwetutajjako musoro kuba mugaggawaza baliwa abeeri abeeri kitegeeza mmwe temwagala nsi yammwe ate nga sente muzitwala eri owulidde nakati ngaebintu buli muntu yeetaaga obudde okutegeera ki okutegeera mune n'agamba nti ebikolerwa wano kati abantu ne bagamba nesebo ebikolerwa wano bannayuganda tebibabiyagala kuba tebiri ku mutindo gwe bakola ki gwe baagala nabagala kati esaaja yange gyendimu njaba ntya ekolerwa wano nabikibkati ebintu ebyo nembiraba nenegeraageranya kunze nze ngenda mu dduuka wali nengula sukaali kiro mu supermarket singi kakaaga mu bitaano oba ttaano bitaano oba ttaano lunaana osanga encyanga beeyi ekoze ekyuse ogwabuli kakati nze gwe yabadde agamba nze asembayo okgenda okukozesa ekintu nze nsasula ki nze nsasula vaati nze akozesa ekintu nze nsasula ki vaati eyo kakati bano abali wakati bano abantuusaako sukaali sabuuni omunnyo biki byonna balinganga beejensi ba revenue ba revenue collection wundi authority kati ye nga president abaganti abange mwekibalumira wa mwekibalumira wa akati ono emwogezi yabadde asembayo ng'agamba mr president watandika ddi okunyigiriza omuntu wa wansi enkolewa gitandika di nga kakati omuntu ono wa wansi ono nga n'omusuubuzi tamulumirirwa naye ng'omusuubuzi yalemereddwa okwogera lwenti gwasasula mu bizimbe yalemereddwa nebalemererwa okunyola pulezidenti amasanyalaze amazzi n'ebirala expenses zaabwe okusobola okusoloza vyetyono olude kubanga tebabitundira mu kisaawe kya gavumenti tibe bali mu katale ka mubuulo buli muntu amaduuka agatundira mu bbeeyi zaaki atundira sukaali wa gavumenti owebibankani ekirimu banasasula miliyoni bbiri oli waka mu kitundu omulala waabuna kati ebyo yabadde ensonga y'okukola ki tinaye wetutundira ebintu bino revenue ekisange ekusoloozeeko omusolo batubulire ensonga lwaki ebizimbe babitusasuzana mu ddoola lwaki biri ku ssente bwezite ekyo balemereddwa ani agamba nti edduuka lya miliyoni bbiri akibala atya ng'emitayimbwa egizimba giva wano seminti waawano amabaati gawa n'ebirala byawano ekyo lwaki ebintu ebiri ku ssente ezo kakati eyo debeti yabadde erina okukolaki yabadde erina okubaawo naye ndabamu n'ekirala nti akuuma kano kandibanga kayambyeku kubabadde babba omusolo oba okubbiramu okubba omusolo kitegeeza tiwaleeta ebintu olina okusasula miliyoni bina n'osasula ebi n'osasula bibiri era babaddengawo waliwo amaloozi agagamba ti aa ono twaddamu netumubala empapula yazigira wiika ti alina kusasula sente bweyakipula akati nga kitegeeza nti akuuma kano kagenda kubala ono naye ate owekitiibwa kambuze mukulu kibuhabulwa agamba tetukkirizwa kumwita museveni mr tibihabulwa bwagamba nti ebintu ebikwano mu uganda tebisasula naye ate mwennyini nakkiriza ba investa bajje babeere wano nga tebasasula musolo ani anikkiriza munne era waliwo omukyalo eyayogedde poni ze nayagadde nti ate ne ba investas abaleeteddwa kuno baleese n'abawa ettaka lyabwerere abawa evinga omusolo ti ate ebintu byebakola bye ne babitusuubuza ate nabo babireeta mu katale gyetukola gyetutunda ekyo ekintu yabadde pointi nkulu nnyo okutembeza ate mukamusuubuza ate gwe ekikuleeta mu katale gyetotunda okimayo oti ogenze ku saiti kuguzeeko tiles ekapeeka owulide ate gwe ekikutwalamu masaiti
But don't forget to subscribe and share our content today and for the night. Good evening, Nana.